omutwe obusakete bubera obukutiya buno bw'omuceere oba 10 obwa 10 aha n'enkoko awo entonotono naye ekyejjukira tetwasooka kugula nkoko kuba sente zaalinga nki nga ntono era twagula bibumba awo ne buno bwa bwani bwe bundawusi bwani buno bugondi bukawo twagula buwoolo ne bugondi ne budda buki buno buddaalo oba bwawuni buno bwe buli mwana wa construction yenna abumanyi yali abuliddeko obukawo bwe obukutufukutufu obuseerera obwo oba oddiramu 3-5 kati era batono nnyo abaagula ebibumba kuba ku kiseera bye yagula ekibumba yalinamu ssente era mukwano gwange awo yagula ekibumba ne mugamba nze koguza ekibumba nze mmanyi okufumba nze kankufumbire nga bwompa ku ssupu ategedde nga bwompa ku ssupu era nga tewali buzibu twasooka ne twegatta tufumbira wamu naye nga oli enva za njawulo ategedde ez'awamu nga z'awamu naye nga oyagala okukyusaako ogula akabumba oba ntegedde nga tufumbiramu omuceere then wano wayagala separation n'okufuma akabumba kali muganza akabumba nja kakufumbira ngompe kassupu mukwano gwange oyo waali bamuyita Isaac gyali amanyi anjagala nnyo amanyi munnaye nga mugamba era ng'okusanga oli ekibumba manyinamu ku ssente era Isaac ye ndoza yajja alinamu kasente kuva ewaka yajja alinamu ku kasente yajja n'azikyusa yajja ng'azikyusizza kati munnaye ng'okusanga ofumba ekibumba lutalo nga tufuma obundawusi obwo netukufumbira naakabanga naye nga bw'otulaba tusiiwuuse tufaana kati tulina ngoye ejjukira tebana na uniform temunnatandika kukola twamala ebbanga lya myezi ng'ebiri nga tetukola yes anti nkyakujjira kakati munnange katugamba ne bannaye kati batutwala ku medical tuba tuli awo olunaku lumu nga mwetegeke nga batwala bamu n'abamu si bonna balondamu ennamba ne bakaki batwala kati mukutwala ku medical ono yagaana okukola tebamukozesa ki tebamukozesa medical kitegedde nga batwala ku medical yes olwatwala ku medical nga tetunnatuula bbanga ddene wayitawo wiiki zange mu kitundu batwala ku medical bwe tugenda ku medical twasala busazi kwa wenyini ku medical netugenda ku kizimbe ekirala nga gyokolera fingerprint oluva ku medical ng'osala busazi paka ku fingerprint tuva ku fingerprint nga batukomyawo munaye batukomyawo naye tuddamu nga tutuula tubeerawo nga buli kawungezi batuleetera kibaasi omwo kibaasi ne bakitutuuzaamu noluga mutuule mugende mugula emmere mwaleyini walako olwo mwaleyini okuva ne gye twali okutuuka mwaleyini waliwo kilometers ndezanga 8 kuva Kampala mpaka Lukaya olwo mugenze eggula mmere kati ate nga n'ekizibu ekiriwo ekyalingawo nga baasi yakulwanira kati nga bano abasajja bagivuga Abapakistan tebaagala ate mwe abaddugavu mukole ki muyingire kati nga mulina kubaza asooka kubaza banne ne bakola ki ne bayingira era nina niwani ekizigiro wano ku lubuto kya baasi kunjokya olwo agenda abuulirako banno na driver bagamba mujje tugenda kukola ki mwaleyini olwo ntubagwamu olukwe mbagamba mufune abavubuka nga 5 mwete ssente zammwe tugende tulwanira ebbaasi kuba temujja gisobola munnaaye nga tugwa mu lukwe lwabwe olwokuleka obutagenda ggula mmere kakati nga naffe twekweka emabega wa baasi olwo baasi yasibye mu kasana konna olunaku luna lulamba baasi eringa sigiri kyo kiba kyoto olwo tekwesa emabega waki wa baasi olwo bujja ajja ggulawo olwo agambye abalala bano bannaffe musimbe eki layini kumbe Abapakisani basosewo n'abayindi biki munnaye kati abeeraawo ku mulyango bwatuli enzigi zaabwe onyiganyige olugyamu ekisumuluzo onyiga ne ludda munda luti ne lwefunya kati olwanyiga bwati ne ludda munda ne lwefunya luti fenaffe ne tuggula amadirisa ne amadirisa muno n'omuyita ku mutwe ogwa munda era twagwangayo bugwi ng'oyita ku ddiga mu baasi zino mpanvu otula olinnya ku kifugundi ya muno ku bibegabega n'okwatako wali waggulu ne weekasukayo munda n'ogwa mu ntebe era twagwayo nga 5 kati bano bannaffe basigadde ebweru nga bajja batuwa ssente ndeetera kino ndeeterayo mukyere ndeetera kino ngulirayo kawo tugende muki mwaleyini kati munne bwe tugenda mwange batugamba temwemanyiiza bantu mwaleyini biki bulabula totunuulira nnyo omukazi bw'omutunuulira omukazi bajja kukusiba bingi nnyo baatukangakangisanga biyitirivu nnyo
otugenda mu Alain waliyo Alain Mall waliwo n'akatale kali wansi n'akatale akatunda emmere biki tugenze mu katale awo tuguze emmere kitegedde basi ina bwe yapaakinga nga mukyererezi we tugisanga era nze nasooka ku baana bonna be twagenda nabo bonna nze nasooka okuzuula bannayuganda be nasisinkana eyo olwo ku Alain Mall tuba tuli awo tugenda ku Alain Mall ngwa ku bannayuganda bamuyita Ibula gyali eyo mwawe akyaliyo ne mu Alain baaliyo olwo ng'alina akabaala kitegedde kati ne mubuuzabuuzaako awo tusharinze ennamba nga mamuli baawa mugamba bangi batuleese biki nangamba nange bano ekyokunywa mba nakyo wano nowakwebaka biki banno bagambe kozi tikirina buzibu olwo connection zo zifuna namba nzifunyeefunye awo tegedde olwo tukomyewo mu kampu tukomyewo ku kimotoka kituvuze kitukomyezzaawo twakomanga ojuka tukooye kilomita nga 8 oba okooye nambalira mbaga bannaye nfunye munnayuganda wali guggwa ekitegedde aŋŋambye tujejja kuba